Dr. Waiga, oli mu parliament mu kiseera kino goli mubaka. Soko tuwe generally kuba oli kakiiko akalondewa speaker okutalaga ebitundu ebyenjawulo mu ggwanga. Kifaananyi ki ky'owa munnayuganda by'osanzeeyo engeri amalwaliro aga gavumenti n'ag'obwannannyini gye gakuttemu COVID? Ntegeeza ku neeteekateeka, facilities eziriyo, abasawo abaliyo, ne response bwe wabaawo ekiguddewo. Otuwe ku ssuubi oba otumalemu amaanyi. Eyo subject ngazi era neyanziza nnyo okugimpa naye ngazi nnyo gifunze kubanga kube eyo ngazi ojja kuwa ripooti ewa sipiika ya miko 176 tuweeko summary ababaka bana summary ya page emu gy'oba otuwa. Okusooka Uganda etadde mu kulwanyisa COVID-19 obutabalika nga buna n'ekitundu obutabalika trillion nya n'ekitundu kasookedde ng'ekirwadde kitandika. Bajeti yaffe ya trillion ana mu 5 kakati 5 zijjeeko tibazitadde mu COVID. Era sijja kubasala max nyingi bataddewo structures omulimu gw'okulwanyisa COVID-19 kwe gusobola okutambulira. Omuntu omulabi wa BBS bw'oyogera structures otegeeza ki? Obubondo mugamba nti kakati waliwo omutendera guno n'omutendera oguddako babitaddewo era aba RDC bano be bakulira enteekateeka y'okulwanyisa COVID mu buli district kakati ne cities bakulu bano be bali ku mirimu egyo. Ensimbi ezo zonna nga nakatandika zandibadde singa gavumenti yakirabirawo kubanga waliwo gavumenti ezibirabirawo waliwo gavumenti ezibiraba nga bimaze okubeerawo waliwo ne gavumenti ezitabirabira ddala. Nga okyagenda waso waliwo wetuuse wano walina okusaba oadressinge kuba nnyinza okukerabira. Naliko wano ne Lord Mayor nembako ne chairman wa Wakiso oba gavana wa Wakiso mukulu Bwanga Bwanika. Naye konsani yaabwe yali ku kino kyogaye nti bataddewo structures buli wamu. Erias Lukwago Lord Mayor obweraliikirivu bwe oba obwennyamivu bwe bwali nti musawo mutya ku lutalo lw'okulwanyisa COVID nga abakulembeze abalonde abamanyi abantu abatuuka ku bantu tebali involved. Ne Bwanika nga kyagambe Wakiso n'ekyasembayo kye baasinga okutya ne bagamba nti noddira obulwadde obuzibu ennyo mu ggwanga ng'olina akulira mumuyita kati district health director of health services or whatever kamuyita akulira ebyobulamu mu district aba musawo nga mukugu n'ogamba nti oyo ng'ali mu district si yakulira okulwanyisa obulwadde RDC bamwine oba RCC nkozeseza linnya lye yali wano n'ogamba nti oyo yakulira okulwanyisa obulwadde ekyo Max waliwo obadde oziwadde wenjagadde okusibamu okuddira nti bamwine kaŋŋambe oyinza okulaba Saddam Gayira ng'abadde yeesimbyewo kalulu nga wa NRM bw'atayitamu ne bamuwa obwa RDC Mityana awo n'agenda nga yakulira ebyobulamu mu kulwanyisa COVID awo nabo bawadde Max. How do you take it RDC nga yakulira okulwanyisa obulwadde nga naye Dr. Wali otoyogedde mu muwendo gwo that I can give information on agane nti awo waliwo kye baakola but still I can give information. Kakati lindako onobwewe kijja kujja gy'oli ku time yo kakati ebintu ebyo twabitunuulira naye mu lutalo luno lw'okulwanyisa COVID endowooza enkulu yali ku mutwe gwa mwami President Museveni ne banne baakola nabo era twamuwa obuvunaanyizibwa obwo akulembere olutabaalo olwo. Omugabe w'olutabaalo bw'atyo bwe yalowooza era abantu abasinga obungi nga bw'oleeta amagezi
nti abakugu ab'ebyobulamu be bandibadde bakulembera kino nga bagamba nti oleese ebyobufuzi mu kintu ne batusirisa kubanga kaweefube ono nga yeetaaga eddoboozi eryawamu. Abakulembeze b'ennono baatugaa twogeze eddoboozi limu, abakulembeze ab'eddiini mwe tuggwa naatugaba naye ku lutalo luno twogeze eddoboozi litya lyerimu. N'olwekyo eddoboozi eryo President Museveni n'alikulembera nga Donald Trump bwe yakulembera eby'omu America. Naye yalina bye yakola n'ameesinga eggwanga ng'era ono bwakoze. Kakati ekifaananyi eky'obulwadde kansookere ku ekyo kitiisa kubanga mu misoso gy'ebyalo si wano Kampala wa Kison Mukono Metropolitan naye ne mu misoso gy'ebyalo ng'osobola okusanga 25 oba 26 n'34 ku buli 100 ekikebeddwa nga kirina COVID-19 mu misoso gy'ebyalo mu byalo mu bulwaliro ng'ekakuuto ng'eddwaliro ly'enkoko njeru ndoza balina 34%. Koko njeru wanewa n'olwekyo kifaananyi ekyo kitiisa. Weewaawo waliwo emirobooli egikwatagana ne test kits nti waliwo ze baakebera abantu ndoza nga 9 bagenda okukozesa PCR bazuula abantu 34 ku kyende kyali kikebeddwa nga kiri negative nga tekiri positive nga bakozeseza samples ezimu. Naye kikuwa general picture tetusobola kubanga tuli safe. Emutukula kiri mu Buganda gye twazuula ensalo yaffe ng'eri Batanzania eno Bannayuganda ng'eri tebambala mask era tebalina SOPs tebabimanyi tebafaayo naye nga nabo Bannayuganda bamu Baganda naye nga ensalo ziyisiŋŋanya bwe ziti nga tewaliiwo busobozi bwa gavumenti kucekinga kintu ekyo era nga abantu bangi nnyo abava e Tanzania okuyingira eno okusinga abafu abagenda e Tanzania era nga ne ku nsalo okwo olaba nti abantu bangi nnyo abasobola okuyingiza COVID ne baddira wali eri obuvunaanyizibwa obwa gavumenti nebwegijjako nebuwa kampuni enkozi y'ensimbi okutestinga COVID eri abantu abayingira. Ekikwewuunyisa kwe kulaba nti rates zaabwe nga ntono ate okusinga ate no mu byalo tekikola makulu kyali kitegeeza nti kampuni ezo zeetaaga okukubwamu ttooki nti kyangu okubaawa ssente n'ofuna test eziri negative ng'oli positive basobola okukkiriza oyingire ate nga gavumenti terina control ku zo kubanga ekyazirema bo ne bakubakwasa omulimu ate tebasobola kugamba nti balina PCR test ze bagenda okukola okulaba nti quality control tukira quality control quality results zofunye nti ntuufu gavumenti terina busobozi obwo era kyekiri ne ku kisaawe Entebbe bino biri mu Buganda era tekijja kwewunsa lwaki mu Buganda COVID mwasinga okubeera okwegirisiza era laboratory weziri abakungu twabalaba laboratories ezo ziri private bambadde gundi bu apron bu Ministry of Health muri bakozi baani ba Ministry of Health muri ba civil servants muri public servants nedda but contracting bintu bifanako bwebiti n'olwekyo kyekyo ekifaananyi kyensobola ne waffe ekiyindi senyi yeri gate eziva e Kenya ne mu bitundu ebirala abakebera bali gundi private naye nga a moment ku kisaawe ky'ennyonyi eky'eggwanga abakebera gavumenti ya contracting nga bali private kigambibwa nti bannannyini kampuni eyo baminisita mu gavumenti era nga waliwo tunabiddamu batuganya ebyobufuzi mu bya COVID Dokita amazima gaba mazima tebiba byabufuzi mu kakati nojja n'osanga nti abantu era eno solo twagireeta eri bannaffe abo nabo ne baga nti ffe tetulina mu musango ffe abantu abajja betuhandolinga mutunuulire airport yaffe twagiteekamu SOPs ezitege naye bikwatagana n'okutestinga minisitule y'ebyobulamu yeteeka okuwa ansa kijja kitya abantu okubawa results eziri negative kintu ekyo kyabuuzibwa baali baflyinga kuva mu Northern Uganda nga bagenda kujja bayite bagende edo ze Tanzania
results za bwezo nazo nanga ziri negative bwekyayogerwako nezitandika okubeeramu ko eziri positive nolwekyo omulimu guno gwonna nga baguvuyaga eyo ye mismanagement government gyeteeka okwanukula. Kakati ekyokubiri obutabaliko obuna bwali busobola bulungi nnyo okutuyamba okufuna vaccine naffe twali tusobola okubuteekayo ne tukompitinga ng'amawanga amalala okusobola okulaba nga tufuna vaccines ezituyamba twandibadde tetuli mu muvuyo guno era twakirabye ad hoc kwegamba nga bw'onoolaba nti omuliro gukutte wano nga buli omu kyakwata kyakuba mu muliro okuguzikiza gavumenti bino biringa ng'ebigiguddeko obugwi nebeera ng'eri mu bya fire brigade kaweefube wakino yeetakula wano yeetakula ekyo kye tuyita advocalism naye era nga tugenda okuva mu fire brigade ezo ng'omukulu bw'agambye nga te bye tuzuula lwe lumba olwatta omugenzi so si kutaasa muntu ng'akyali mulamu postmortem era tusobola okugenda mu accountabilities ezo ne weewuunya n'okwewuunya engeri abantu gye ba ordering pick up ne zibeera nga weeziri waliwo ko 10 nga mu 16 naye nga bazibanja obuwumbi 9 mbu tebabudgetinga Dokita kanve mukuwummulako